Bobi Wine mulaba ng'emmunyenye ki eyo nti tusaabala kuba tuwulidde emunyenye zonna zituuseeko, ebire Zonna bikutte. Zitabuse. Nesigalawo emu. Sigalawo akamunyenye ako. Kyekize nagamba luli nti wano buli bwe tuleeta bw'aba mugundi mugisu nti atayo mugisu bwaba. Kakati ffenna tuli wano, Besigye ne bwe yandiza ate nga yali musajja w'amaanyi, naye nga tuyinza okugamba era awamu. Era y'omu. Era y'omu. So akamunyenye tulina okukakuuma. Kati akamunyenye kano nekajja kaka ate ffenna owomwaki olina akatunuulira, we muno ewemuwesi nakakitunuulira, buli omu atunulidde ki? Akamunyenye ako. Akamunyenye ako. Ekigambo ekyo kinene. Kyova olaba nze nange nkyakutte ki kamunyenye kange. Ako kunywereddeko. Ntya nnyo ekire kyonna ekijja okukakola ki? Okabikka. Okukabikka. Nti Museveni mugezi politically, era netufunayo omuntu omulala omugezi nga politically, ate nkirabamu mu Bobi Wine. Naye kyetusaba aleme kutufuga myaka mingi. Ani? Bobi Wine bwaba nga kutta entebe emyaka emingi, kyetaaga okuzzaamu ebisanja mu constitution. Abantu bakoowa. Lwakuba era sijja kuyisa mu 2000 muno, era si nga nazaalibwa mu 1900 nga buli kimu abaana kati bali political aware. Tavudde mu nsiko. Omuntu ava mu nsiko mubi. Lwaki? Aba acontrollinga amagye. Nga yagalinako obuyinza. Naye Bobi Wine tacontrollinga ki? Magye. Magye. Ekyo kikyo kyalina Bobi ye engeri naye omanyi Bobi akulidde ku mulembe Gwokumenyeka. Gwakumenyeka. Ya ne ku mukanzu ajja kukola ki? Era ajja kumenyeka. Ajja kumenyeka. Nate okutusinkanako. Tuli basanyufu nnyo mu ggwanga lino Uganda okuba nga tukyalina abantu nga mmwe abasobola okubaako ensonga zemwogera n'okutulambululira ebyaliwo, ebiriwo ne byemusuubira okuba nti nno biribeerawo mu ggwanga lino, bisobola okubaawo mu ggwanga lino. Luli bwe twakoma okwogera, twayogerako ko ku lutalo lwa 81 86 olwali eruweero, n'obaako obutono bwe watusunirako, naye ate nga watulaga nti nno wali mu bitundu ebyalimu olutalo gwe mwe wali. Omulabi waffe olwaleero atunulira ebyobufuzi ebigenda mu maaso yandyagadde okumanya olutalo engeri gye lwajjamu, gye lwatambulamu, lwaggwa lutya, kiki ekyaluvaamu, kiki ekiriwo? Kiki ekiriwo? Ebibuuzo bingi. Bingi nnyo. Naye era byeyo nsooka, bannange, salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Naawe salaamu aleikum. Walaikum salaamu. Bannange, mbebaza nnyo okujjanga wano nendaba nemunteeka ku mutimbagano. Abantu amanyi mitimbagano mbeerako nendaba mutimbagano gwo gwajja gwakuvuma. Abantu bavuma. Abantu bavuma. Ebiseera ebisinga ategedde oluusi n'akuvuma, ate oluusi ayinza okuba nga takutegedde n'abeera ng'akola ki? Akuvuma. Naye alhamdulillah saalabye nnyo. Twebaza Katonda nti abantu basiimye analysis gye wakoze. Ate oluusi abamu babadde tebakitegedde, naye bwe wakirambuludde obulungi abantu ne bategeera lwaki omukulu Bobi Wine yalonda Joel Ssenyonyi okubeera leader of opposition. Kugamba abantu bakitegeera, naye luli baali tebakitegedde, naye wakirambulula bulungi nnyo abantu ne bakitegeera. Kituufu. Era njabadde nsaba nga tetunnagenda nnyo ku kigundi kyombuziza ekyo, twongere okukikaatiriza. Eggulo walabye nabadde ku TV nga ndaba ebyabaddewa mu lubiri. Ebyenkuuka. Ebyenkuuka. Walabye Ssenyonyi bwe yabambadde? Anti yayambadde ng'omusajja era Omuganda. Yeyambadde ng'omusajja Omuganda, naye olowooza muki mu nkuuka eyo Ssenyonyi yabadde alina kwambala bw'atyo? Simanyi gwe. Bulijjo nga wabadde omulaba. Si bwe yabadde ajja kwambala. Naye yayambadde. Kati kino kirina engeri gyekimushapingamu. N'entuula. Nga yakikungu. N'entuula yatudde yaki? Yakikungu. N'ateekamu ne ka waistcoat nga kaki? Nga kakikungu. Kakikungu. Kati abo omutwala mu beekitiibwa, wadde tomuteekayo ki, kubanga egawuni eyo tekyamu ey'owekitiibwa. Temala gambalwa. Temala gambalwa etyo. Naye ate oli yajambalako wali. Mpuuga. Naye jjo yazze ng'alaga kyenaabagamba nti ye asobola okugwawo abiri. Ow'ebitundu ebibiri, asobola okukuba eno omupiga twende. N'entambula ye ogiraba. Yakyuse. Kubanga entambula ya Bobi ye. Engeri naye omanyi Bobi akulidde ku mulembe gwakumenyeka, ya ne ku mukanzu ajja kukola ki? Era ajja kumenyeka, ajja kumenyeka. Kati ye ne tumulekayo eri. Bambi yansanyusizza nnyo, neŋŋamba nti ya teyanswaziza ku bigambo biki, ku bigambo byange. Kale yansanyusiza. Ekintu ekirala kyenalabyemu mu comments, abantu nga babuuza, ekirungi kijjira ate oluusi mu kiki, mu bibuuzo byo byokoze eki byenkubuuza, oliriga nti Abaganda olwo yawotaddewo, kwanagamba nti Abaganda tebananyiiga. Temunanyiiga. Tebananyiiga. Naye wulira ataddeko twanyiiga, twanyiiga, twanyiiga. Ye nga yanyiiga. Ganda bwanyiiga akolerawo ekintu ekinyiiza. Kankuweeyo kimu. Omuganda ekisinga omumunyiiza, kwata ku Namunswa. Ssaabasajja Kabaka oyo. Namunswa oyo nga bwomulaba, omanyi enjuki, enjuki oyinza ozitambuza n'ogijja kuno n'ozitwala paka ewaffe Ebbombo, wali ebbajjo n'ozituusa. Ng'ozitambuza otya? Tolaba oluusi abasawo bajja ne batukola akantu, nagamba nti oli enjuki zamukutte. Nolaba nga zimubemberedde. Nga zimubemberedde. Gwe singa omugamba akulagwe olugalo, mu lugalo luno aba akutte queen bee. Bw'okwata queen bee eyo, kabaka oyo, n'omukwata n'omukwata mu ngalo bwe pa, zonna zijja nezikola ki? Nezikukuŋŋaanirako. Nezikukuŋŋaanirako. Ziba teba tezikuuma ggwe, naye zikuuma ki? Namunswa. Namunswa. Kati otambula n'ogenda, otambula n'otuuka w'otuuse, kasita queen bee omuwummuza mu muzinga, nazo zonna nga ziyingira. Nga ziyingira mu muzinga. Nga ziyingira mu muzinga. Banange, ebintu ebyo bitegeera nabyo. Kati oli ajja n'akwata queen, n'abeerawo n'ayogera ng'akutte queen bee. Munange, ebintu byo sinze nabibba, nabibbye, naye biri wano. Naye nga yakolaganye naki? N'omusawo. N'omusawo. Kati oli kyavaamu akale genda wali, kati nawumuza queen bee, muveeko, mumuveeko. Zo nezitandika omuvaako. Olwo abantu ne beeyiwayo. Bagamba ha, ono musufu. Ono omusawo akwata ki? Akwata ababbi. Naye nga bwekyo n'Omuganda bw'ali. Omuganda buli lwokwata ku Namunswa, oba oleesa obuzibu. Kyekyekayunga ekyokubiri kibaddewo recently, Namunswa talabika, mulwadde. Era ekyo kyatabula Omuganda, kyatabula Omuganda wano. Kyatabula omuki? Omuganda. Omuganda bw'atabuka ku Namunswa ne ku kintu ng'anyiize, akolerawo. Talinda. Talinda. Naye kati kino ekiriwo, Abaganda banyiivu abamu, naye majority tenakola ki? Tenanyiiga. Ku kyekayunga nkubuulire, kabeere wa movement, kabeere waki, buli omu yali akoze eki? Yali anyiize. Kati baganda waki? Kati baganda ekyo waki? Kyali kikambwe nnyo. Ya, kyekyo ekiri ku ki? Ku Muganda. Ku Muganda. Era neboogera ki, neboogera ki, era abantu bano ba mirundi esatu, omanyi Museveni naye ate naye yabategeera. Abaganda, Abasiraamu n'abayimbi. Abo. Abo bwe babeera wamu ne bakkaanya, tebafugika. Bazibu nnyo. Abasiraamu olina balekawo batyo bevanga bali ki? Nga bali divided, bwe batyo bwe batambula. Bwe batambula. Era bwogera mu history w'Abasiraamu muki, nakuva neeri mu bajungu, tobakkiriza kubeera ki? Bumu. Bumu. Wateekwa okubeera waliwo eno neeno, Kibuli negundi. Ne Old Kampala. Eri agezezzaako okubeera nga abikola ki? Abigatta. Nga abigatta. Yali Amiini, naye lwakuba naye yali musiraamu, ate ye yakozesa ki? Maanyi. Dikuri. Luli nga basala Yidi, ono ate ffe tumaze kulaba mwezi. Ate ffe tetunnagulaba. Tetunnagulaba. Bwe bityo n'agamba n'abagamba. Yidi yali egi Emu. Era nga mukeera ku makya, ati tewaliwo rediyo, twalkerako mu kyalo eyo ne tugenda n'okusoma, tuba tutuuka kusoma nti leero Yidi. Era bwe batyo bwe batugambanga edda. Okiraba? Nti aa, leero temujja kusoma, Yidi yatuuse. Kati abantu abo ab'emirundi esatu ne bayimbi tobagatta, bina bayimbi banakatemba abo. Babeera n'enjawukana. Nabo bateekwa okubeera awo nga bali ki? Nga beerumaaluma. Ya, eyo embeera yokka ey'okusobola obakola ki? Obakuuma. Obakuuma. Naye Omuganda ng'anyiize, nze kugamba kiri kiddamu ewaffe, ki, nze omanyi ndi wekabonge eyo. Kati nga ntandika n'ekikyo, omanyi olutalo luno olwa 80 Mugumu. Faka nze nno ate saagala nnyo dutwala nti 81. Eh. Kubanga entandikwa yaalwo Ya 80 mu kulonda. kalulu. Eh, Kulonda. Otuddiza ddala mu kalulu kali. Eh, nze nali ndowooza bansonyiwa kati tebampa waabiri. Nali mwana muto Yes. nga nina emyaka 16. Mu kiseera ekyo. Kiseera ekyo. Eh. Eh, omanyi waliwo dono yabadde agamba nti wagamba oli wa 70 mu simanyi 71 wali otegeera. Nga oli otya? Oyinza okuba otya nti olina emyaka egyo bwegityo? Nemuka iya nze kumulaba wano nina emyaka 70, sorry, 60. 60 neeti. August nga mmeka? Nga 24. Eh. Omwaka guno. Ng'okyali mwana muto. Naweza emyaka 60, naye abamu ate nkyali mwana muto, ate abalala banzisa. Nga Nga bagamba alowooza nti, tunagiweza. "Eh, naweza 60 ono." Naye mu 71 nalina emyaka 8, nali ntegeera bulungi nnyo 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 nnyo, nga ntegeera. That is okuggyako ani? Ah, gundi Obote wano. Okuggyako Obote wano, nga ntegeera, nga mbiraba. Eh, kubanga emyaka 8 oba otegeera. Eh, mba ntegeera. Era ate jjukira nali ninaanye ki? Eh, Bombo Bombo Barracks. Barracks. Eh. Ng'emmundu eseka owulira. Eh, abasajja ne bajja kati okujaguza bavuganga bujipu ne bayita omwo mu byalo omwo. Bujipu buno obw'amagye. Eh, ne bayimirira ne bakuba amasasi. Buli lwe batuukanga nga abantu bakuŋŋaanye n'okuba amasasi, naye nga kukola ki? Kujaguza. Kujaguza. Eh, okiraba. Naye nalaba Omuganda yasanyuka nga bagyeko ani? Obote. Olw'okuba Obote yawaŋŋangusaani? Ssekabaka Muteesa. Kabaka Muteesa, ate n'afiirayo. Kati abasinga nga bakitwala nti ki? Obote yamutta. Obote yamutta. Kati awo Wewaava embetezi, Omuganda Omuganda n'anyiiga. n'atandika okukola ki? Okunyiiga. Amini azze atubuze emyaka emeka? 8. 8. Kati Amini najja, omanyi Amini ba intellectuals baafa nnyo ku mulembe gwe. Omulembe gwe nnyo. Ate nga waliwo omuntu omu nawulira ayogera, agamba nti aa twakikolanga. For example, nawulira nali njogerako olumu ne mugondi muwala wa Sembegu, yali London eyo nga twali tusingana. Taata naye nti taata ebbaluwa eyita mu State House emusaba eddagala lyabayeekera. Yayita mu State House. Eh, ogiraba nti eyise bagiwandiise nejjeyita ate muki? Mu State House. Naye nga Mukyo. Nga mukyo kunyiizaani? Abakulembeze abali mu buyinza mu kiseera ekyo. Si bakulembeze, Amiini yennyini. Amutte. Amutte. Era bakugamba nti Sembegu yabamwisa mugundi awo mu Bwayise Eh? ng'awoggana. Nga bagenda mutta. Eh, in fact eddwaliro lye lyali awo kati awali eryaki, Mulago w'Ekawempe. Naye abasajja bano nga bakola bubi okuttisa abantu Eh, kati ekyo baffe. kyaliwo, kyabeerangawo mu Ne Lwewumu. Aha. Nga bamwebaza ebyokulwanyisa bye yabaweereza. Bingi ebyabeerangawo, okiraba. Naye nga one Amin ye nga intellectual yatta bangi, bawera Balumu kati ne Beeni. Eh, nzijukira Beeni nali ndi mu P5 awo, nendaba bajjajja nga bonna batokooteredde. Koteredde. Jjajja wange Wakayima ne Zakaliya bayimiira emanju ku madaala nga basirifu bagamba, "Eh, Olaba Sebbeeni. Eh," era jjajja wange omu, jjajja wange Zakaliya, ne bamubuza nawo. Babuzawo mubuze. Babuzawo mubuze mu mwaka gwa 77. Temwaddamu kumanya gye mayitire Ne ge? kati tetumanyi mayitire ge. Nga kyali kinene kyemwatuukako. Allahu akbar! Kabonge wano amaka ago gaali g'amaanyi mu Kabonga ewa jjajja wange oyo Zakaliya. Ate nga musiraamu. Eh, Amini kati n'abasiraamu abantu yababuzangawo. balina ekintu ekyo abantu kye batamanyi. Eh, bagigamba nnyo ti ate Amini, abasiraamu tebafanga ate bali Eh? N'abasiraamu bangi nnyo Kasita abakola. wayagalanga okutunula ku ntebe ye. Ate nno si kutunula ku ntebe kyokka. Amini ng'omuntu ye be yagira batono. Beyatta. Naye bahenchmen ba Amini, Eh. bahenchmen ba Amini Be basinga okutta abantu. Ngaoli okugira bugizi nga ebomba eyo walingawo kyeboogera nyerekuta omunu. Kyeki kyekyo? Kitegeeza oyo mwana wani. Eh? Eh, omwana wani azimba enyumba. Walingawo emotoka ezo za Honda Accord. Yes, wezajja ku mulembe gwa Amini. Ezajja ku Honda Accord n'endala nga bagiyitaani, Accord eyali empanvu n'ennyimpi, nga bwe bazivuga bokka. Naye nga ogivuga oli nakususaako nakola ki? Nakutta. Eh, n'obulawo. Olwa Honda Accord. Olwa Honda Accord oba ekizimbe kyozimbye oba kiki. Era tujja kati ate ku mulembe guno waliwo ekimu nti ku mulembe guno okigenderera nnyo nti abantu tebabeera na ssente mu mpale. Ku mulembe guno. Naye emirembe egyo abantu nga babeera sente ez'okuspendinga. Enkalu. Enkalu, kubanga ate tewalingawo mirembe gya kulaakulana. Tebazimbanga mayumba, tebagulanga mmotoka. Nga sente zibaamu mu nsawo ezokukolaki. Ez'okwebeezaawo. Ez'okwebezaawo nga zibaawo. Naye ku mulembe guno, bansonyiwe siboogerako bubi, bannaffe naddala ab'omu West balina nnyo sente. Abanyankole, naye sente bazikuuma nga nte. Tebazita. Okimanyi nti omunyankole okutta ente kizibu nnyo? Okujja Ate ngaekaddiye. Kati agikuuma ki? Sente bazikuuma nga ki? Nga nte. Kyova olaba nti banks z'ennaku zino ziyina nnyo ki? Sente. Bajja ne bakugaana okugamba tukuole. Balina sente, tebalina bwe baziteeka. Waliwo omu nawula bagamba nti yatuuka n'okufuuka director muki? Mu banka. Mu banka nga tamanyi. Kiki? Sente nti aziterekayo nezijjula eyo, n'afuuka director naye nga tamanyi. Nti director mulamba. Director mulamba. Nga sente ziri eyo. Exactly. Naye sente bannaye bazijja ludda w'abakulu Ah, abo? ii, anti sooka weebuuze nti Revenue Authority ekuŋŋaanya sente meka? Trillions. Trillions. Naye byebakola biruwa? Bijja mu Kati bwobicomparinga ne Sente Obote zibakumu. 2, oba Obote 1, sente zeyacollectinganga mu city ero, eh? Ne byeyakola. Ne byeyakola. Obiraba nga byeyakola binene. Kati olowooza kubanga Uganda teyagaziwa, Uganda yagaziwa. Yasigala yeemu. Yeemu. Kati olowooza singa sente zino zaali zikola nga bwe zakola- Singa Uganda etunula makula singa meereere. Zaali zikola ne Amini. Nga Amini bwe yazikozesa. Amini alina akantu ke yakola. Omanyi waliwo wano olumu yali obaani yali abuuza gundi Bobi Wine ekigundu ekyo kyali kya microeconomics. Bobi Wine n'atamatama. Oliraga kale olabye mwagala okubeera president, tamanyi ki. Kati yakyogera ng'ayogera tamanyi, ng'ayogera nga atamanyi nti gavumenti efugwa omu. Gavumenti efugwa bantu bangi. Aha, kubanga ate singa yamubuuza kya sayansi nga kya mu ddwaliro n'atamatama, yandiga nti olabye tasobola nakujjanjaba. Kubanga ne President Museveni talina kye yakugukamu nti yakuguka mu kino. Naye abantu balina ba technocrats be bakola departments Bakola ez'enjawulo. Departments ezo. Amini yakola ekintu. Yagenda mu nsi za Scandinavian za countries awo, Norway, omanyi balina ente ng'ente emu eva mu litres 50 ki olunaku. N'azeegomba. Amini. N'abagamba njagala nte zino. Kati bo ate okumugira ennyo okulaba nti ate anaakola atya, ne bamuwa ente. Bamuwa ente zaba zanga 10,000. Ze bamuwa. Ne bamuwa. Kati bazimuwa ng'alina ozireeta e Uganda. Naye bwe yabagenda okubalawo ente ezo okutuuka kuno, nga bajeti ya Uganda ey'emyaka egi 3 zonna ezimala, kubanga jjukira kuziteeka mu mmeeri zirina okulya, Okujja zirina nga zirya, okukamwa. Yes. Buli kimu kirina okukolebwa ku ate ozituuse transit. Nairobi, ziteeke mu train paka kuno, nga bajeti Uganda za myaka 3 tewali. Amini Naye yakola Amini atya? mu bugundi bwe nga bwe bamugamba asimanyi teyasoma Yali kiki. mukujjukujju. Waliwo yamuwayizaawo, yali musaawe nakozo n'agamba simanyi yagula ennyonyi 49. Ekyo tekyaliyo. Tekyaliyo. Naye yakola ekintu n'agamba, n'abuuza abazungu nti mu nnyonyi tezigendamu, nga tebakikolangako, ne basika n'okuseka, ente mu nnyonyi tekiriye. Nga tebakiraba. Nga tebakiraba. Naye ate bagenda kituuka naye zituuka. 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 Ate mu lunaku lumu. N'agula Boeing ezi 2 n'agamba entebe Eneetisi z'emigugu. Entebe muziggyemu, n'ateekamu ki? Ente. Ne bweyokeramu obwo obugundi nga ente egisiba kuli entebe okuva eri okutuuka wano saawa 8. Nga zatuuse dda. N'agula ebimotoka balyanga bipaafu. Ebyobutimba. In fact ebiseera nga gundi ani UCT ani UT, eri gundi eyo UCTL. UC eri Kawempe. Yali etambuzanga ebintu. Nebeera n'ebimotoka ebyo 1000 UCTU. Ebimotoka 1004 nebitandika okutambuza ente ezo. Ente zonna zirabako kuba nali Namulonge. Nakyesasa, nakyesasa ne bateekawo ente simanyi byali oba 6 Oba bwezityo, naye nga zaalimu ezo ne bazireeta maziwe. N'akikola ekyo, kiri kyakitwala emyezi 4. Ente okutuuka. Ente okutuuka. Kino mu weeks 5 zaali zimaze okuggwayo. Zaali zimaze okuggwayo, era ze baagaba muki. Naye nga yali mugezi nnyo. Eh, ate nekirala, nze nkubuulira, bagenda bagamba Amini teyamanyi luzungu, biki biki. Oluzungu Naye si lwe okimanyi nti lufuga. Naye kansooke nkuweyo kino. Okimanyi nti Amini bwe bamubuzanga ekibuuzo abazungu, nga tagamba nti "Eh, beg your pardon?" Ng'akyogera ate n'amaliriza ne speech n'aziwa bulungi. Aha, ng'oluzungu. Nekirala, amagye g'omuzungu okubeera kano, tofuuka kano bwotyo. Eh, oteekwa okuba nga oli muwulize. Eki kati okuva mu Kings African Rifle yali kano. Amini. Amini kati ekyo yali ki? So that was ki Amini. Ekinzija eyo yonna yonna nno kino ekibuuzo kiwabuuziza ekyaki, ekyolutalo, nti nokiwa background. Okisosoggole. Mukiva eri nga tukola Okiwa ki? Empangi. Nkiwa empangi. Kati netubeera n'Amini oyo, era bye yakola twabiraba. Eh, nze nali ndi muto, nze nali nsoma okuva mu P1 okugendera dda paka bamugjako kale nga nyingiza senior 1, nga nyingiza Mu 79. senior 1. 78. 78. Eh, apply. Naye eri yonna nga nzija nfuna ki, ebitabo batuwa. Yes, byabwereere. Ebitabo byabwereere, ekkalaamu, biki. Geometry Era slate. Desks oziraba ez'abaana eno, tozirabako akatuli ako. Eh, anti zabeerangako akatuli. Eh, naye gwe okimanyi nti abasinga tebamanyi, kati kaafuka design. Kubanga buli emu bagiteekako. Bagiteekako. Eh, abamu bakolanga kalinga Kakaapu. kabokisi, kakaapu. Kati kakaapu ako mwe mwabeeranga inki. Gwe atalina ki, tolina pen, ofukaawo. Okoza muli. Ofukaawo, n'okozaamu. Era pen we yafanga, walingayo pen nga bazita tatunga, nga zifa nnyo ate nga ziri cheap, nga bakuwa inki ng'okuyiramu ng'oteekaawo akagundi ako ng'owandiika. Ku mulembe gwa Amini. Mulembe gwa Amini, nga kiripooti ekyo ekyegundi essatu, kyatandikira ku mulembe gwa Amini, naye ng'emabega waayo kuliko ne ssente. Nzijukira nga omwana wa P7 nasasula siringi 100. Ya, jjukira nze nakoma ku 60, owa P6 nga ziri 60, naye nga buli kimu okisangayo wa? Ku ssomero. Ku ssomero, okitegeera? Nga gavumenti etwala obuvunanyizibwa okusomesa omwana waayo. Eh, era mpozi nga ekyemisana ekyo ng'abazadde bakola ki? Bacontributinga. Bacontributinga, ne tunywa obuugi okuliirako oluusi neki ne muwogo. Yeah. So eyo yonna ne tujja Nga tutambula. Nga tutambula bulungi, okukiwulira. Kakati Abatanzania bakoze eki? Bawambye. Bazze bajja, kale bayamba kubaki? Ku Bannayuganda. Ku Bannayuganda. Abali Naye mu jjukira exile. ng'olwo abantu bamukooye. Amini. Amini. Olwokuba nti abantu baali babula, battibwa. Abantu babula, battibwa. Laki egundi, so Museveni atera ojjogera nti gundi ki eyambibwa gavumenti okuyamba ku butemu obugenda mu maaso obwo nga weebuli. Eh, abantu ne bakola ki? Babulwa. Banyiiga. Ate abantu nga ababula nga nga bamaanyi. Bamaanyi. Mpozi kyesikanya nakyo kyekyokugamba nti Amini yatta ebintu 500,000. Ah, Kubanga Amini weyaviirako Teyabatta. Census wa 70, owa 70, Uganda yalina abantu gyali miliyoni nga kumi mu something. Zaali tezinnawera. Eh, gwali 7 in fact. Eh, zaali Eh, tezinnawera. gwali ow'ensanvu, ono ow'eno ye yali 11 n'emu, naye buziri zaali Zaali tezinnawera. Zaali ewa 70, era zaali miliyoni 7 n'ekigwamu. Kati miliyoni 7 okuttamu Nga 500,000, buli maka gandibadde newasigala gakola ki? miliyoni 6.5, buli maka gandibadde gafuddemu Gandibadde omuntu. gafuddemu omuntu, ekitakola ki? Ekyali tekiriiyo ekyo. Ekitaliiyo. So ekyo nange nkikola ki? Okiwakanya. Nkiwakanya. Naye bwe tujja bwe tutyo, olw'okuba nti abaafa balinga banene, njagala otunule Luwumu, Amazima. otune Beni Kiwanuka, otune Oryema, otunule Oboth Ofumbi, ate abantu abo bonna kugamba owa internal affairs, owa poliisi, owa omukulu w'eddiini, abo bonna Nga bantu banene. Bantu banene. Eh, kati ensi yatandika okukola ki? Okumukyawa. Okumukyawa, okumukyawa ne Bannayuganda bennyini. Ben oyo yali Musajja w'amaanyi. W'amaanyi nnyo. Eh, kati ate mu Busiraamu olw'omwami ono kitayibwako amulege. Kitaawe wa CK Kamulegeya bali bamuyita Lutale Obed, bamutira infact awo Nateete awo, naye munda awo. Ate nga maka bamulanga ki? Anti naye kyekyo oli agamba nti abasiraamu tebaafa, nabo battibwa. Naye bamulumba, bamusala busazi. Basala musale. Ng'abuuka kisenge ne bamusala. Kati ebyo byonna bw'obitunuulira, Abaganda batandika okukola ki? Okunyiiga. Okunyiiga, okunyiigira ddala. Awulira era abasajja abalinga boogerako abo bansuuga ab'amadiini ne batandika okutya. Kati abagundi Abatanzania bwe bajja, era jjukira bayita eno. Era bayita ne mu Buganda. Ne bayingira mangu Buganda. Bayingira mu Omutukula bayingira Buganda. Mu Buganda bajja bulungi nnyo nga tebafunye eki? Buzibu. Tebafunye buzibu. Ate kasita okwata Kampala mu Uganda, ng'omaze. Ng'oba okola ki? Omaze. Kati awo tuzze ani, Lule. Lule. Lule nze nalaba nga oli naggula edduuka n'agaba gundi wabwereere. Kiki? Ebintu byabwereere. Olwalula okujja. Olwalule. Bannange, abantu nga balina omukwano. Wallahu akbar, nalaba omukwano. Olwo ndi nno mugundi 79 awo tuli Kampala hayawo. Era bwe bajjako olule kuba myaka 68 mukwekalakasa nange. Nawe waliyo? Nali muntu. N'olule n'owaaka ku Constitutional Square. Ne Senkubuga oyo. Naye yalimu. Twali nze ne Senkubuga tulimiridde awo square awo. Bayimba gundi aba ani, omugenzi Peterson Mutebi yayimba n'olwo lule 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 nakote, era loole yegundi y'ebyuma bye. Olowooza yagijjawo awo? Teyagijjawo. Ayayayaya, ekyali ku gundi square awo. Byonna Tuli mu babisaanyaawo. Olwo nsula mu Makerere Road Hostel. So kati gundi university bagiyita Aga Khan University awo bwokiiro yambuke. Yes, ku Old Kampala. Baali bayita Makerere Road, kati ye Gaddafi Road. Nga twe tuli awo, wetuva nno tugende tukole ki? Mwekalakaase. Twekalakaase. Mwali basajja bambazuulu. Kaakati bataddeko Binayiisa. Bataddeko Binayiisa. Binayiisa teba Abaganda bamugaana. Tebamugula. Tebamugula. Ate era nakino nkigamba, Omuganda ng'akukyaye aba akoze ki? Abakukyaye. Binayiisa bamuziika wano kumpi awo ku masomero g'Amakaayi. Bamuziika wano ku Makaayi? Awo we bamuziika. Wewali ebijja Naye byabwe. Tewaali. Bamuziika omanyi kitaawe, kitaawe naye yali Kanoni. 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 Binayiisa. Binayiisa. Naye ali awo. Naye bamuziika Kati awo. bweri ettaka lyabwe, bagamba ati bamuziikayo, bamuleete wano ku kitaata we. Lwaki? Ne bamuteeka awo. Simanyi lange lwaki, kiba sijagala kuwayiriza byesimanyi, ne bamuziika awo. Naye Buganda teyaweerezaayo muki? Mubaka yenna. Muntu yenna. Nga bajjukira bye yakola mu Obote wa kukyusa constitution n'ebirala ebyalinga ebyo. N'ebirala ndozi byalingayo. Ate bw'oteekako ne Lule okukkiriza okugjako muganda munne bwe bityo. Ate ye n'amulyamu olukwe. Ne bamuyita ne Bili Isa. Eh? Omanyi yabeerako Tanzania, ne bamuyita si Muganda. Omanyi Muganda alina ekyo. Baba yakukyaye olwo agamba tolina muganda. Muganda. Oli gundi, oli wejini, oli wejini. Nabeera Bini Isa, ne tujja ku Binayiisa. Nze awo omanyi bayita yahankijjukidde extra judicial killings. Awo Binayiisa abantu bafaawo. Ku mulembe gwa Binayiisa? Binayiisa. Keera ku makya, olumu twakeera ku makya kuli Kampala awo nga basse omwana, akaana akato mumaka, n'akaana ne bakafumita ekiso mugundi nga kato. Nga kiki? Owange, biri obuli obutemu bwayitirira ng'obulako nekyogamba nti kino, naye nga ki extrajudicial killing ku mulembe gwa Binayiisa kyayitirira. Ekisooka, ebitongole ebyabayekera byali bingi. Bano kano akabondo kano kali. Aha, nga bingi. Kakati awo bwe bajjako Lule nebigaana okukwatagana obulungi. Kayiira gyali, ate eriyo Foronansa. Kagodo. Ate eriyo ki. Kati awo tugenda mu kulonda. Gundi naye akoze eki? Binayiisa. Binayiisa akoze ekintu ekyamugisaako, naye yagamba Oyite Ojok, David Oyite Ojok, by then in the ekifo kya chief of staff, era Museveni yakimalamu amaanyi n'ebiseera ebyo. Nga kyamaanyi. Army chief of staff, Brigadier David Oyite Ojok. Nga tayogerwako. Ng'olwogera ku David Oyite Ojok mwenna mukankana. Bannange, abasajja nga Kati, balina amaanyi. Kati Brigadier David Oyite Ojok Binayiisa bamuwadde obwa president, alaba yayagala okumuleetako ebundi, amuwa obwa ambassador. Amugye mu Uganda. Algeria nga bwe yamusindika. Ako kwali kwewanga kwakya. Omanyi okwewanga ku kyotosobole. Omujja ku Omusajja alwanya, akubye emundu ye, najja najjako Amiini, tuteredde, mu kifo kyokumuleka akole nti kati ate ddayo okoleki? Ku bwa Ogende ku ambassador. Bwa ambassador Algeria. Tebeyalangira ku makya okuwera esaawa 7 nga bamugyeko. Olwo baani abamugjako? Kati ate olwo Muwanga ne President Museveni. Be bamugjako? Anti bwe Muwanga ye yali chairman wa military commission, yamugjako nga vice waayo. Ye President Museveni? President Museveni niwe bamugjako. Olw'okutwala Ojok ebweru nga tebakkiriziganya nakyo. Ojok yennyini yali tasobola kugenda nga yati yakulira amagye. Ne balaba nga ono ajja bazza mu buvuyo. Ani? Binayiisa. Ah, Binayiisa tulaba bwengize nti yali aliwo obubeezi. Kigumaasa. Kuuma ntebe y'Obote. Kuuma ntebe y'Obote. Kati olwagira olwamugjawo Binayiisa, military commission nejja. Neteekebwawo. Lwakuba ntugira oluusi ojja nolaba nga bagambye president abakafuga Uganda nga Muwanga bamugjamu. Bamutaddemu. Bamugjamu. Oluusi amuteekako. Ateekwa okubaako bw'ate yolowooza Uganda yali terina mukulembeze. Noteeka Katito Okello olwate Muwanga n'omugjako olwokuba chairman wa military commission, n'ateekawo bagiyitanga presidential commission ng'eriko abantu basatu mbu be ba president, naye of course nga yeeki Ye president. Yayogera eki ya executive. So najja nebateeka okulonda, okulonda okwo nze nalina emyaka 16 olwo. Mukulonda kwa 80. Kwa 80 naye nakuba akalulu. Sajja kwegaana, nali omaze okuzaala omwana wange asooka. Nga wayanguwa. Nali maze okuzaala omwana wange asooka. Kakati nga atudde ku ntebe awandiika, aregisteringa abalonzi, ate mwanyina waani wooli gwe nazaalamu omwana. Mukoddomi wo. Ng'abeera mukoddomi wange. Kati namuyimira mu maaso bwe nti nga talina bwambuuza nti omuntu azadde nga tolina bwombuuza nti ate ki gwe tonnakutuuka. Nampangeka era nali muwagizi nnyo wa DP ne biseera. Kaadi ya DP eya youth ne kati njirina. Mweri mu nyumba. Mweri mu nyumba nga njagala nnyo DP. Ewaffe twalonda Sonko, Kyaddondo North. Nga amanyi tulonda tulonda palamenti, palamenti nelonda ki? Asinza ababaka abangi yabeera president. Aha, yabeera president of course. Ntulonda naye era ebyokulangira nga biriko ebyakakati. Basooka ne bakulangira newekyamuka, twakyamuka gwe nga gundi kyekola. Eh? DP. DP. Wano wonna wonna by DP candidate, by DP candidate. Netukuba. Ne mugamba nti leero DP ne emaze. Bagenda mu East, UPC candidate olwodde ng'erina abali unopposed oba bali kumi nabameka. Yalina bangi. Yalina bangi olwedde. Abayitamu Ate obutereevu. Tebasala constituency Entono. Eri nga nyingi. Enewammwe Kyokka babadde no nnene. Ate eri nga abantu olwedde baali batono. Exactly. Era bwodda mu mazima ng'otudde n'olaba n'ebyakakati nga bwe bitambula, ojja n'ogamba nti naye Obote teyabba kalulu. Obote teyabba kalulu. Kubanga ebifo byonna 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 bino ebyaki twabiwangula ebyaffe, naye yakabbisa bukodyo. Kusala constituency Okusala nyingi. Okusala constituency nyingi. N'ekirala, oli agenda okwewandiisa ne bamugamba ne bamukwatira ku road block saawa eri okwewandiisa ne kuggwa. Nga oli nayitamu ne opposite. Kyangoma kyo bamugamba tamanyi luzungu nga naye asomesa university. Gwe Allah, bino tebyakatandika. Kwegamba tetutereerangamu okuva ku kiri ekyaliwo ku mulembe gw'Obote, era byebimu byebino bye Era tulimu. Bwe mbiraba, gamba ngira bugizi nti kyetulina okukola kimu, kulabisa. Okulabisa kukola ki? Kwe kwetaagisa kwokka. Kwetaagisa. Naye abasajja balina President ensonyi. Tebalina, tebalina. Tebalina Abeera nsonyi. nkubuulira, emmundu ekugjamu ensonyi. N'obuyinza. Emmundu anti bwe buyinza. Ate olowooza bwe wataba mundu wabawo obuyinza? Twaba buyinza. Naye kasita obeera n'emmundu obeera n'obuyinza. Ensonyi nezikuggweramu. Nezikuggweramu ddala. Kati akasente wekali, olina emmundu nga oyagala ki? Aleeta oluvenge yavaawo. Yavaawo oluusi. Kakati tugenze mu kulonda. Tugenze mu kulonda. Obote abawangudde. Obote okulonda akoze eki? Akuwangudde. Naye nga kiri nkiddamu nti Obote akalulu teyabba kano kaki. Nga babategeeza. Nga bategeeza nti astaffinzeemu ki. Obululu bwe. Ate akalulu kaffe kalinga bwe kati, nga bubokisi buba buna, abantu ne babukayanya nti bakolekamu, naye nga obubokisi buli buki? Buna. Buli kibiina kibeera n'akabokisi n'akabokisi kakyo. Kakyo. Twalina DP, UPC, CP, UPM. UPM. Eya Museveni. Eya Museveni eyo. Naye yafunayo ku kalulu mu biseera ebyo. Gundi Kiyongo oyo. Ŋŋamba mu buno obubokisi obw'omunankani nga basangamu akalulu. Naye waffe eyo naba waliwo abamu, omanyi yali ayogera nga olabira ddala patriotic ki. Mwoyo gwa ggwanga. Ngaera ebintu byayogera birungi nnyo, naye nga bwolaba kati nti Mugisha Muntu ayogedde no ngaasinga ye pulezidenti, naye munaye talina mukisa. Ayogera obulungi, talina mukisa. Nga kubanga obukulembeze, ebyobukulembeze birimu omukisa nagwo. Kituufu kyoyogera. Muguba mukisa. Nasa, Mungu amusaasire, Nasa Ntege Sebaggala. Yalina omukisa. Yalina omukisa, okiraba? Naye ate gundi Mugisha Muntu omukisa gulabika tegukolaki? Teguliiwo. Teguliiwo, naye ng'alina ideology. Naye bw'alijja nga Mugisha Muntu afunye omukisa, tabenga Museveni eyayogeranga obulungi luli, ate nga mu kiseera kino byakola kifuula nnenge. Antu agabye emundu. Emundu n'obuyinza. N'obuyinza bwetobikozesa kati sinakirabako abikozeseza ki bulungi. Kati sijja kugamba nti yanabikozesa bulungi. Buli muntu akyuka. Nayonooneka. Nayonooneka. Kabere Bobi Wine wange mwagala nnyo, naye yayinza okukwatawo entebe Obuyinza. nakugamba, "Ashirafu, gulekerawo okunjogerako." Kisoboka, kisoboka. Wali osuubira mutebadde tano, oli osuubira gundi omugenzi Kategaya gundi okumutabukira? Museveni. Mutabukirako. President Museveni talina mukwano. Alina, naye Alina muguliwa. Emundu naki. Abantu bonna be yatandika nabo takyalina n'ogwo, ng'oggyeko Tafiire. Atafiire. Abalala bonna yabagongobaza. Bagenze. Kaakati tugenze mu Tugenze lutalo. Mu okulonda kuwedde. Okulonda bwe kuggwa, nze nzijukira nali nga ndi hostel, abaana abagundi, hostel yaffe eyo Makerere hostel yalimu abaana naddala kabineti y'e Rwanda, nkubuulira kati. Ey'e Rwanda. Ey'e Rwanda eyo yali ebeeraawo ku Makerere hostel. Nga we basula. Waliwo bamwyitanga Father Frenskins. Frenskins oyo yakola sharing hall. In fact, sharing kyava mu kugabana. Kakati ng'abaana batuula awo bakulira enkiiko. N'enkiiko ne ziva mu zino ezaffe eza seminars na biki. Ne zifuuka ez'ebyobufuzi. Ez'ebyobufuzi. Era Abanyarwanda abasinga basinkananga awo. Ku sharing hall Ensambya. Nga gundi oyo abaweera, nze Governor wa Bank of Rwanda oyo John Ndahiro nga nsula wano. Mwasulanga Rwangombo. Sorry, naye. si John Ndahiro, ye Rwangombwa. Oyo Ndahiro Muhiza. Bonna mwabiranga nabo. Kodi Kampala awo nga negundi oyo ajjawo omukulu Kagame n'abalala. Kati so nebitandika bwe bityo ki? Mpola. Mpola ngibyo kusaaga. Museveni agambye Agenda mu nsiko. Agenda mu nsiko ng'ekyokusaaga. Nali mu hostel omwo kano boogere, twali naye. Mu hostel. Mu hostel eyo. Era olumu waliwo omwana baali bamuyita ani, Obina noketa oyo, twali nabo nga balina effujjo. Allahu akibar, mulembe gwami. Nga Gobotetu. Nga balina effujjo ppitirivu. Jeno Oketa, nga balina group bagiyita Kejenge group, eva ku di Kampala awo. Allahu akibar. Nga teyogerwako. Teyogerwako, baba nemundu. Katonda wange. Okitegeera? Netukulira kati olabe embeera olwo etandise okukola ki. Ngitegeera awo. Omwana ajja nakupa oluyi. Nga tolina kyamukola. Nga tolina kyamukola. Nze nali awo nga taata yampa essaawa, mangu kakano kankakuwe, yampa essaawa nga nina essaawa Ku mukono. Ku mukono. Essaawa eyo yali Oris. Ezedda ezo. Ezedda nga nnungi. Kati ndi mu senior, nakayingira awo senior, ndi mu senior 2 awo awo olwo Obote twakoze eki? Ayingiddewo. Ayingiddewo, abagize kundi najja Obina naye yafa, najja naŋŋamba, "You have a watch, wake me up at 3 a.m. Bw'oto, if I don't," nti yali ajja kutwala essaawa yange. Musoma naye? Tuli mu hostel naye yandi waggulu. Ndi kampi, ndi mugundi n'alagira bwatyo. Wasula tewebase? Nandaga ekitanda kye, "This is my bed." Nampa ekikopo, ate nze okunzukusa just pour water mu kutu kwange. Tulina Oketa, Oketa nga bwatuka, bamuyita Julius Oketa, geno neyafe yali owa logistics mugundi mu UPDF. Oyo geno Oketa oyo. Alalalala, nga jena nga yetendeka bino bya kung fu, naye ng'ayinza okutuyita ffena, "Everybody down in the dining room," ng'ojja genda natandika, "Iwu, he," nga tutunula, tolina kyakola oba ogenda kukola, olina okutuula olabe geno Oketa. Banange. Bw'anaasindikayo kejenge group nekusanga mu room webase, ojja bajja kukigwako. Kukuba. Nga tutuula. Olwo omusajja omugolokosa ssaawa 9? Mpozi yandaga bulago buliri bwoketa. Akussa olwo? Allahu akbar, nze kwe kusooka okufaintingako mu nsi. Olwo olunaku? Kati bwe nagira, jjukira room ettaala bagigyeko, naye nga ebweru ebeerayo ettaala mu basomesa wali okulinaana hostel ya Kabulayi nga kakubamu munda muno n'olaba. Noba nga olaba mpola mpola. Kati nenkwata amazzi gange nengenda. Ogenda gamuyiwa mu matu? Era nabukola bulungi nemuyinga matu, naye ngenda yagogera ekigambo kyagu, yagamba ningo. Olwo kitegeeza? Nayogera ate nze ndi muwaluwo oba mukyoli, naye nga akagambo kagamba niho awo nakoma okutegeera okuddamu nga ndikodi Kampala awo. Mu ddwaliro? Bataddeko eccupa. Nazirika, kyali kyampitirako nnyo. Katonda wange. Okiraba kati eyo mbadde nkulete, by the way, nga nkuleetera fujjo eryalinga muki? Mu hostel. Kyokka nga Obina eyaŋŋamba sisobola mukola ki, kumuwawabira, yajja naŋŋamba, "You, if you tell Oketa what happened," nakola bwatyo. Nga wali mu kaseera kazibu nnyo. Ffenna oyo Charles, wali osoma akatabo ka Senkubuge kano, Ddaala ku Ddaala? Ha, ojja okasomeko kubanga nekyo mwekiri yakiteekamu. Eh? Eh, Okita bali bakejenge group. Nga teyogerwako? Teyogerwako. Nolope wa warden, warden nagamba, "Naye just learn them." Nga naye tabasobola. Naye tasobola. Sajja oyo baali bamuta Kanyamihigo. So mbogere mujjukira nti waliwo eyamukuba Bugere, nagamba ngenda genda muyekera. Waliwo eyamukuba? Eh, mu baana? Mu baana abo. Eh, nagamba kangende mbuyeekera. Era okuva olwo ye n'abulira ddala, yaddamu okulabikako ng'ali muki? Mu magye? Ng'ali muyeekera, yayingira dda buyeekera. Eh, nga tali takyali muffe, ate awo n'abulira ddala. Nze okuddamu omulaba 86. Nga bamaze okuwamba? Nga yakulira Nagoya operation. Waliwo operation eyo yali ekwata emmotoka Eh, eza Nagoya. eza Nagoya, nga yagikulira. Katonda wange. Kakati nzirayo wali olwo 80, 81, 80 mu olutalo lutandikidde ddala. Kitange nze nali mbeera twali tubeera Namulonge ne Kabonge. Namulonge ebyalo ebyo biri awo byonna, Lugo, Buso, Busukuma, Naggamba, biki awo wewa concentratinga abayeekera. We batandikira? No concentrating abayeekera Kasozi, ogende paka Bombo. Kati ebyalo ebiriranye Bombo awo wonna wonna ebisinga era bo babibbira ddala, nga bwe bava eri mu barracks ne bajja ne babba ne batwala ki? Ebintu. Ebintu. This is Luweero. Luweero yali, jjukira abalina bamunaanika, bamunaanika nayo bagikoze eki? Bagimamidde. Yali yagira dda. Jjukira Obote yagigira luli okugjako muki, Muteesa. Olubiri lwe bamunaanika olwo nabo bakyawa. Kugamba ebintu ebyaleetera Luweero okukyawa Obote n'okugamba nti tajja kuyita wano ng'afudde byebyo bingi, nti era tobanenya bano abaali banenya nti abantu n'omufune bamugere batyo. Anti Nze Nadduli. Oweruleero simunenya. Nadduli ye yakulemberamu ekiwendo ekyo. Subhana, abantu bafa eruweero. Eh? Bafa eruweero naye side zombi Zatta. Eh, olwa Museveni lwatta. Kubanga sitogamba kati sijja gamba nti olwa Museveni. N'olwa Obote lwatta. Abayekera batta. Kubanga ebibiina byali bingi, waliwo FEDEM, waliwo NRA, waliwo ani, UFM, byonna ebibiina ebyo nga byonna nga biri mu Luweero. Byonna nti mu Luweero nga birwana. Kakati bwe baatanga nga tomanya leero baki ani yasse. Ani yasse, wabula olwokuba NRM yeyawangula netugamba nti NRM ekoze ye yasinga okutta. Esse kubanga ye yawangula. Nze nalabako waliwo ku kyalo ewaffe ekyo Kabonge, kuliko omwami baali bamuyita Burhani ne Sali ne Sewagi. Kati Sali nga ye chairman, Burhani nga ye wa mobilization, naye bagenda ewa Sali ekiro ne bamugjayo ne bamutwala ewa Burhani. Batuuka ewa Burhani Sali nakonkona Burhani gulawo, ne babakubira awo akandooyo, omanyi okusiba Eh, aba NRA basibanga obundooyo obwo abantu ne babika ebifuba. Ne FEDEM yabikolanga nnyo. Eh, Eh, ebikolanga nnyo. Bambi battanga Okiraba bubi abantu. Twatuuka ne twetama nga mulina okuyingira ki obuyeekera. Ekyali netudduka, nze nadduka nengenda twadduka awo netugenda e Kasaayi. Okuva enamudda e Kasaayi, e Kasaayi waliwo lwe batta, waliwo omwami bamuyita Mululuzi n'omulala Mukasa, infact ye taata wa Dokita Mukasa. Waliwo omulala ani, muganda wa Nkangawa, ne babatta ne batandika okukyusa emitwe, ogwoli ne bagutwala mu maka gooli, ate ogwono ne bagutwala mu maka g'omulala, ate ekibudubudu. That was that. Naye ngaabo bayekera bye babikola. Abayekera babikolanga. Kati emisana olwo basse wa UPC, enkeera emisana ate UNLA ejja. Mwassa abantu Ye baffe. gavumenti. Eh, Faawo kyekituleeta n'okudduka enamulonge, batta abantu ku Namulonge. Kuliko omwami, infact ate yazaala omuwala gwe nazaalamu omwana, bamutanga George Bukomeko. Ne bajja ba amaka abantu 7. Bonna babasala. Bonna ne babatta. Oyo George yali bambi wa sukaali, yeekanga ne bamuteekako ebidomola ne bamwokya na bidomola nga mulamu. Naafa. Naafa. Eh, abantu nga Ate yandibadde abantu nga bafiiririra eggwanga lino. Owulira, naye ngaabo kati abo aba UPC, be ba UPC. Kati emisana nga bwe bajja, nze kitange ddala mukiibi. Teyabiriimu ddala n'okwekweka. Kati mukutta George nali naye, naye batandika butandisi, naye ddala oyo makanika oyo akanika n'emmundu. Eh, Eh, kulaba yekere. Olwo batandise omwesonsaako. Allahu akbar, ye yalina kudduka. Ye teyalinda. Teyalinda, n'adduka, yasibira Busoga. Naye nga kuno newe twakomawo ng'abantu bamanyi tuva muki? Mu buyeekera. Tuva mu buyeekera. Nze segaana nabuyingiramuko olunaku oba wiiki. Wiiki 2. Naye abungobamu ate nali simumanyi obukozi kasiri eggwanga yakuba omwana oluyi najja amatu omusaayi mu nnyindo ne mukamwa. Kasiri eggwanga oluyi yakuba omwana nogamba wano siyimirirawo. Kasaayi gye bayitayo ntulumuko, omusajja omuvubuka yajja naŋŋamba woswa nga nga bampita nnyo Mayanja, jangu oyingire yekera nsoma Kampala High, ŋŋenda eyo nenzira, naŋŋamba jangu oyingire, nantwala. Naye weewuunye kati olaba omuntu ng'akutwala ku paaka eyewa New Park, naye ng'akujja ku muzikiti gwa Old Kampala. Naye n'akuleeta n'ojja erungujja n'akuzaayo ewa Mu park. N'akuyisa nate egende nateete n'akutwala paka lwemuddayo mu paaka, kubanga kiri kyali kibira. Naye ng'akwetolooza bwetolooza. Ng'akwetoleza bwetolooza, naye nga gwantwala kumpi, nga ntwala kumpi nentuuka wali. Nga tayagala omanyeewo mangu. Yee, nga tayagala manye mangu. Ebibira bino era batwononera nnyo. Environment yaffe bagitta. Allahu Akbar. Ebibira ebyali awo nga kiri ekibira otambula n'oyitamu, naye ng'olowooza oba mugenda wa. Naye nga ntwala kumpi mu kakampu, nentuuka nga waliwo abavubuka ababbi enkoko z'abaana yinki ne bazookya ne bazirya. Buka baali abo babiri. Naye bagamba komanda wazze, komanda ze musajja najjwa nga abuukabuuka busibusi bwati. Eh? Abuuka busibusi bwati ngaera bwe yali. Kyavuga nini ne bamulopera wasimayi nafanya nini biki biki. N'abayita yita simanyi mnaimba, ngayogera Oluswayiri lwesimanyi nnyo. Mnaimba simanyi enkoko kuku ya mwananchi nti kwa nini temulina mmere mwasabye nedda. Omusajja yakuba omwana oluyi. Katonda wange! Omwana gwo wansi bwensituka bwati ng'akankana ng'ava omusaayi mu nnyindo ne mu matu. Nogamba nze simwogerere waabwe wano, sisobola kubeerawo. Ate bwe nadduka okuva awo nasibira mpoma ku satellite. Giwaggukira. Gyenaggukira nedduka ekibulezima kyokka empoma ku satellite ate nenzira webayita ekabembe bwe nali manya bwentuuka ekabembe nempita omwo awo nga mmanyiwo nenzirayo ewajajja ekasaayi. Kati lwe batta bali begambye bamuwuluzi bwe tuddukayo eyo ate netusibirawa. Ebusoga. Ebusoga. So Abaganda bawaayo obulamu bwabwe bungi. Abaganda n'abaana baabwe kasawo kya kasawo mbadde sikigambye. Ekasawo bajja ne batuuka kujja ne basaba abaana. Kati era tetumanyi oba fedemu oba UFM oba NRM. Nebasaba abazadde ne bagamba abaana baffe mukole eki? Mubaleke. Mubaleke. Enkeera ekiro ne bata abantu 27 kasawo okwo. Abayeekera, ekitegeeza n'abayeekera bano ne battanye bayingira abantu. Ki? Obuyeekera. Abaana ne abazadde ne bagamba abaana baabwe amugende. Bayambadde ebyambalo byaki? Byamagye ga gavumenti. Gavumenti. Awo ate nabo tebakyegaana. Ekitegeeza batta abantu bangi nnyo. Gwatolooza obuwangwa, obuwanga bwonna bwonna bwabagundi bokka bwamagye Gobote. Gobote. Okiraba, so that way naye kyatuuka nti Omuganda olwo ng'anyiize. Naye nga ng'okwongera Omuganda okunyiga lowooza lwaki? Abayeekera bano nga bazanyira ku mitwe gy'Abaganda. Exactly. Nga babalowoozesa nti bali abali mu buyinza be bajja Ate obbatta. Olutalo lwali mbalala. Lwali mu Buganda. Lwali ggulu era nga bulinnya emotoka n'otuuka eggulu mutambula paka nkeera. Tewaba buzibu. Teri buzibu. Naye nga muganda kiki? So that's why kyenagambye nti Abaganda banyiga naye ekisooka bakoowa entalo. Nze sandyagadde mwana wange ayite mu bye nalaba. Kituufu. Ndi mukulu, sandyagadde mwana wange ayite mu kyenakola ki? Kiwayitamu. Kyenalaba. Nandyagadde enkyukakyuka ey'enjawulo. Etaliimu kuyiwa musaayi. Etaliimu kuyiwa ki? Kuyiwa musaayi. Naye bwe nanyiiga ate nja kugamba ah, ah, Oba guyiika nedda. Guyiike. Oba guyiika gukole ki? Wewegambye wengamba abantu nti Omuganda Tannanyiiga. tannanyiiga kukola ki? Kutuuka awo. Ekigambo buyeekera kya Luganda. Okuyeekera. Okuyeekera kukuma muliro. Kakati abo bayeekera bedda nga bajja ne bateeka ensisira ne baziyeekera. Ekyo. Kwe kuyeekera. So awo wonna bw'ojja empise kati olaba olutalo lwonna emyaka 50 nga banno bali mu mbeera eyo ey'okufa. Aha. Kakati ate wayitewo 40 Ate era ate tuddeyo. obaddemu. Battibwe. Aha. Jjukira abantu abawaayo ebintu byabwe mu Luweero awo. Nze jjajjange Lubambula yalina ente. Zonna baazirya. Ate n'aziwawa bulungi, mutugjeeko ki? Mutugireko Obote. Bamuyita Nkawenkene, mulwane baana baffe. N'aziwaayo ente eze. N'aziwaayo. Ate si yekka, banja bawuyu nyingi olina wayo nyingi, naye nga bonna tewali yazzaaki. Talina Bakyali awo. Bali mu disare, babalowoozaako bulowooza. Abatalwana balya. Aya, okiraba. Abataafa balya. Aha. Kasawo gwe nkugambye nti abaana ekyalo kiramba kyayingira obuyekera naye teriyo wadde meja. Mu kiseera kino babawummuza anti babalanga butasoma. Simanyi. Bagamba tebasoma abo abaalwana. Simanyi. Okitegeera? Kakati Omuganda osuubira anyiiga ddi? Anyiiga ddi? Ajja Omuganda, ekituufu kiri nti agenda akola ki? Anyiiga. Kubanga kyebakoze ekibi kukwata ku butaka. Ettaka. Kwata ku butaka. Ettaka lino nno lireetese obuzibu, ate lituggwako. Tuggwako, eggwawo ekizibu. Naye ekikulu kya byonna, kuba nzijukira waliwo jeno ye Jenaani yagula ekayungu eyo nagula wanene. Kenaani so yali yesimbyeko okune kuba pulezidenti. Tumukunde. Ha, yagula eyo, naye kati olowooza akyalina lyonna? Anti si wakuno. Si waku. Bw'otoba wa mu kitundu, munnange, okugulako egundi oba olyegulidde, oba olyegulidde. Kati kyekyo kyeŋŋamba nti Abaganda oli bw'ogamba nti banyiivu nnyo nnyo nnyo, naye not in action, tebannanyiga kutuuka mu action. Kati osuubira kiki ekisaana okukolebwa okukugira embeera eyo ey'okunyiiga? Ekyandikukugiddwa ennyo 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 embeera ey'okunyiiga, one, ekyettaka abakiginyiza Abaganda. Kinyiza Abaganda nga nange mwendi era ewaffe eyo, nze gyenva, wenva kuki oba obutaka bwange. Ennaku ezo waliwo baali bagitetinga, tutundeko, tutundeko, simanyi tukole ki. In fact tulina group neteekako nekuteekako Kabonge tatundwa. Kituufu. Tatundwa. Batundeko bakole ki? Batundeko bakole ki ku myaka gino? Ii, balimba. Okiraba, kati ŋŋamba gamba bannange, wano wetusigaza ki? Obutaka. Wetusigaza obutaka, tokyalina gyogenda kudda. Otunde olwo owedde. Otunde. Ate kasita otundako bwoti nekiri ekisigadde batwala. Munange gulinga Kitwale. Mugaati oba sente, kasente ako kalaba nga olina kabando ka miliyoni nokasiba, ogenda osikako, ogenda okulaba nga kalaba bandi katandise. Katandise okulegeera. Katandise okulageya. Ekivaamu noyagala okazeewo. N'okayongera, n'okamyumyula. Noyongera okamyumyula, nokamyumyula, ate oba osikamu kayulika buyulisi. Kakati weewo kasita otoola ku ttaka. Ng'olwolesa Jjajjange obuzibu. yagula mu mayiro yennyini, mayiro land. Kati ekintu kyettaka kino kinyiza ki? Babaganda. Abaganda, Abaganda. Naye okunyiga kwabwe tekunatuuka kukola kikulwana, kubanga ettaka tolitutte embalala, tolitutte eggulu. Liri wano. Liri wano. Tolina gyojja litwala. Naye bw'okwata kwani ku Namunswa, Awo oba oleesa obuzibu. Oba oleesa obuzibu. Ekiseera tekituuke Abaganda ne baggwamu nga bwe tulaba mu Amerika ba Red Indians bwe baggwamu ne batwala ettaka lyabwe? Nedda munange, ekyo kyali kyadda nnyo. Ekyoyogera kiri mu myaka kumpi nga 200. Okiwulira kino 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 kikyali ekisooka kyoba omanya kimu. Nze nagenda ekyankwanzi nga naye bwewagenda. President Museveni yajja olumu okutusomesa, n'agamba nti Obote yakola ensobi eki Emu. Emu, yawanula omuyembe nga tegunnayengera. Nga gwakabandagala. Omuyembe bwegukuba bwoti negugwa wansi, tegwengera, guvunda buvunzi. Ekituufu. Kati omuyembe ogwo gwamuvundira mu ngalo, yajjawo obwakabaka nga abantu bakyabwagala, kyeyali ategeeza. Kati ne bumuvundira mu ngalo nga gundi yakyo eringa egamba nti linda, abantu bajja kubwetamwa. Tubugjewo. Buveewo. Nokimanyi nti abaana baagala Obuganda. Eh, Kati gwe naawe leka. Allahu akibar, abaana batalaba ku Chwa, batalaba ku Muteesa. Abantu baagala ebika byabwe, abantu baagala eggwanga Eh, lyabwe. Nze nkugamba nti nkulira nina ndi katikkiro wa mutuba gwa Nalungu Esumba, naye obeera wano abantu baagala Nobeera proud ate. Nobeera proud. Kyenjagala okubuulira nti ebika n'obuwangwa bwaffe bibyakuuma Buganda. Newankubadde nga obwakabaka bwali buwereddwa, naye ebyo byabukuuma n'abataka. N'abataka. Ne bakuuma Obuganda. Tosobola bujjawo. Tosobola kubujja. Ye lwaki bamuyita omutaka? Kiva mu ku ttaka. Ttaka. Ekyo kinene. Kati okugamba nti nkuggyako erinnya erya Kwezi, oba tolesa obuzibu. Oba ndeesa obuzibu. Okiraba? Kati nange bwonzijjako eri obutaka, oba otwala ki? Ettaka lyabwe. Otwala ettaka lyange. Naye munange ensi nzeba egundi eyo eggulu eyo olabayo. Naliko olumu mu gundi emu mu kampeyini nga tuli eggulu eyo, naye nga yakunoonya bano. Ki kwali yali yakugira okucountinga abasirikale bwe bityo, nange nengendamu nendaba. Naye nze nali ndowooza nti Gulu aweddemu, agenda kuggwamu abantu, abantu nga bafa. Allah, naye gyebali. Ate beyongedde obungi. Beyongedde obungi. Bali ebweru eyo. Balina eyo bagiyita oba Kachek Madid, bangi. Mukulu Simwogere, nga tugenda okumaliriza ekitundu kyaffe kino, magezi ki gewandiwadde Bannayuganda? Magezi gempa Bannayuganda, ekisooka kimu, abantu buli omu awadde President Museveni ki? Omukisa. Amagezi. Abantu bonna bayawakanya nabo abawadde amagezi, bamuwadde amagezi, era tegayawukana nagani nagange bonna. Awo waliwo amanya musigaro yamusaba oba kirabo kyali kya Christmas oba kyali kyaki, nti tuyambe okole ki? Owummule. Owummule mu mirembe. N'omugenzi Eri Tumwine. Bonna buli omu yamuwadde ki? Amagezi. Amagezi. Siina kinyinza kwongerako kinene nnyo, naye nga ekikulu eki kimu. Kimu, ye kukwata buyinza n'akola ki? N'abutamulira. Nakola nga Nyerere. Nakola nga Uhuru Kenyatta. Mulenzi muto naye obuyinza yabuwaddeyo. Kati Uhuru Kenyatta ate ye yakisanzeewo. Nga kitambula. Nga kibadde kitambula, kibadde kitambula. So yali asobola okukyusa. Naye ne Kaunda wa Zambia Kati yakita. Kaunda gwoba ogamba ne Nyerere nani ono Yeltsin wagu yekire kumakya, wadde gwe yabuwa olemeddeko n'abuwa Putin. Nagalabe. Wuuyo mbamuleetedde. Omanyi kyenyi lwakuba waliwo gwe nazze neŋamba, nalabye mu comments aba nazze neŋŋamba nti okimanyi nti change ne bweba nga egenze wani? Wa Muhoozi. Wa Muhoozi oli n'ayomba ati ate tujje tukirako, neŋŋamba, "Ah, ah, nze ndi ku change nga change." Tulabeko enkyukakyuka y'obukulembeze Tulabeko y'emirembe. Ey'emirembe. Mmanyi tasobola, naye mu butasobola bwe ate ayinza okuwanguyira okukola ki? Bobi Wine omulabamu future ki mu byobufuzi by'eggwanga lino? Mu byobufuzi bw'eggwanga lino, Bobi Wine kati omanyi emunyenye zino oziraba? Emunyenye ezo waliwo ezaaka n'ogitunula bwoti nebeera ngaebula. Niba ngaezikira, neva neyaka, niba ngaezikira nereta bbulu, nereta red. Kati emunyenye ezo kati abalunyanja ate kwe batambulira, kwe batambulira. Kati njagala otulabe, kati tuli mu lyato, naye eryato nga libuze ki? Tubuliddwa emunyenye direction. Gyetugoberera. N'emunyenye gyetugoberera tukoze eki? Etubuze. Etubuze, naye ne wabeerawo akamunyenye akaaka. Nga ko kalambika. Ng'oba otulaba kalambika. Kamunyenye kalambika. Kati akamunyenye nti Tugoberera ne ako. mubaamu omu eyakalaba edda. Ah, naye akamunyenye tukayesibeko, tujja kutuuka. Kayinza okututuusa ku lukalu. Kajja kutuusa ki? Ku lukalu. Ku lukalu. Bwendaba Bobi Wine, Bobi Wine mulaba ng'emunyenye ki eyo, nti tusaabala kuba tuwulidde emunyenye zonna zituuseeko ebire Zonna bikutte. zitabuse. Nesigalawo emu. Nekasigalawo akamunyenye ako. Kyekize nagamba luli nti wano buli bwe tuleeta bw'aba mugundi mugisu nti atayo omugisu bwaba kakati ffenna tuli wano. Besigye ne bwe yandiza ate nga yali musajja w'amaanyi, naye nga twandisa okugamba era awamu. Era y'omu. Era y'omu. So akamunyenye tulina okukakuuma. Kati akamunyenye kano nekajja kaka ate ffenna owomwaki olina akatunuulira, owemuno owemuwesi nakakitunuulira, buli omu atunulidde ki? Akamunyenye ako. Akamunyenye ako. Ekigambo ekyo kinene. Kyova olaba nze nange nkyakutte ki? Kamunyenye kange. Ako kunywereddeko. Ntya nnyo ekiro kyonna ekijja okukakola ki? Okabikka. Okukabikka. Awo oyimiridde. Awo nyimiridde, ate nga ye ekiro okimanyi. Bino ebyenkuba. Naye kati mu political ekiro olowooza kiba bategeeza ki? Kitegeera okutegeeza NRM. Ah, ah, sente. Sente kyekiro, anti era ye NRM. Kale ye NRM. Yegaba Nze sente. Bannange, FDC yannuma. Ate teyakuluma, naye yannuma. DP yannuma. Ekyo kibiina kyange munnange, ekyo nkaaba nenkola. Kubanga kyekyakola abakulembeze bonna abaliwo. Bonna. Kati bwe mmaliriza ebyo nenga nti Museveni mugezi politically, era netufunayo omuntu omulala omugezi nga politically, ate nkirabamu mu Bobi Wine. Naye kyetusaba aleme kutufuga myaka mingi. Ani? Bobi Wine bwaba nga kutta entebe emyaka emingi, kyetaaga okuzzaamu ebisanja mu constitution. Abantu bakoowa. Lwakuba era sijja kuyisa mu 2000 muno. Era si nga nazaalibwa mu 1900, nga manyi Sekenkata yakyogera nga ti buli yazaalibwa mu 1900, 2000 toyitamu. Mwoteeka okugendera. Ogendera. Naye katusabe bwatuba kikulu kimu, abaana kati bali political aware. Ate tavudde mu nsiko. Omuntu ava mu nsiko mubi. Lwaki? Aba acontrollinga amagye. Nga yagalinako obuyinza. Naye Bobi Wine tacontrollinga ki? Magye. Magye. Ekyo kikyo kyalina. Era bwe tunaavawo, bwe tuleeta omukulembeze nga ye tacontrollinga magye, kijja kuba kituyamba. Kijja kuba kituyamba. Ye gundi, ye way forward. Kale tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Webale kujja, munnange. Mukulu Ashiraf, twebaza nnyo. Bannaffe bonna betukolagana nabo ku mikutu gino emikwanira wala, bannaffe mwenna balaba programs zaffe zino, bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate mwana wattu nemuwa ne comment ennungi ezitali zakuvuma. Tubeebaza, tubagamba nti omukulu ono tujja mubaleetera mu bitundutundu. Ebintu byalina bingi nnyo era ate biyamba eggwanga. Tujja mubaleetera mu bitundutundu n'ekitundu ekyolunaku olwalwo ekitwe bikitambudde. Ate mulinde ekitundu ekinaddako. Mwebale nnyo, mweraba.